Abya bachala mu district ye Masaka birope domba ko mchalo wa district yeno jiwani namtawe ngensimbi ezaletu wa bitundu byabwe ezoko kulakulanya nti batyo kuzijjayo olwobuka kulizo obungi obuzitekebwako ba member mu bibiina bya bachala na bavubuka mu bitundu okuli kyesiga bukakata bali ku dembe development group kamuka mu women's group lambu ndeba boda boda association lambu boda boda stage toyambe yambe development group basoka kwavula wamu nebirala abachala nga bakulembeddwa mu na nyimo Juliet bongedde okutottolira omubaka eibasomoza kubera mbwegase okuyambagana mu buli nsonga yonna okwewola ngolye munnafafunye oba kizibu nga ayagala kwewola obubiina buno twabuteekako kasobola okukola ki okwera nga katuyambako kko kati no rations embadde nsaba oba mbadde ndete kiteeso inti sente zino zemutu waffe nga bakyala zimuteekeri waggulu muzireete mu bibiina bino ebyowansi eby'abakyala bwe muziteekeri waggulu zibeeramu ebyobusoso bingi ate ngaffe abawansi tubikola ki nga tetubisobola bamutegeezezza nti abakyala ensangi zino be beetisse ebizibu by'amaka omuli n'okuwerera abaana kale nga n'olwekyo beetaaga okukwatirwako wannagamba ffe bamaama abalabirira abaana tujigirizibwa okusanga okuwerera abaana baffe tetulina busente omwana ajja n'akutomeza kino nakiri nga tolina bw'ogenda kujja ne bw'otandikawo akabiina nga kano ng'osobola okufunayo omutwalo ebiri esatu ne weewola n'ojja n'oyamba ku mwana osobola okufuna school fees ekyamazima n'asoma naye ngera tukyanyigirizibwa nnyo okuba ng'abaana baffe abasinga obungi tebasoma lwa nsonga yakuba nti oluusi abaami beesulayo gwa nnaggamba baabivaako tebakyabitegeera bulungi baatusuulira abaana naye tusasusaba gavumenti etuyambe kwezo sente zeewa eyo waggulu ezizzeeko ne wansi mu babiina bw'abakyala tusobole ng'okubwewola Deogracious Musoke owatwe yambe yambe group mu ndeeba asabye bwongerwe okubwangulwa mu by'obulimi n'obulonzi kuba abasinga ebyenfuna byabwe kwe biyimiridde mu bibiina byaffe bino bye tulimu tusobola okulima awamu n'okulunda naye tetulina busobozi gavumenti etuleetera ebikozesebwa mu kulima etuleetere ebikozesebwa mu kulunda wamu n'ebyokulunda omubaka namutaawe ebibiina bino abidduukiridde n'ensimbi enkalu ng'asinzidde wano n'asaba gavumenti okwongera ensimbi mu bibiina by'abakyala kuba kati z'empagi mu byenfuna n'enkulaakulana y'ebitundu bambi betanidde nnyo ebibiina ebyokukwatiza awamu ebyokwekulaakulanya baterese beewola kubanga baakitegeera nti omukyala bw'abeeramu n'akasente mu nsawo famire etambula bulungi era nkubiriza gavumenti nti eyongere sente nnyingi naddala mu bibiina ebirimu abakyala abakyala bwe banaabeera nga beesitudde nga basituse mu byenfuna bajja kuweerera abaana baabwe kubanga ensanzi zino abasajja bangi abalesewo obuvunaanyizibwa ono era ayongeddeko nti ebyobulimi byetaaga okwongerwamu sente olw'abalimi basobole okufuna bye bakozesa ku bbeeyi eya wansi nabo basobole okufunamu n'asaba n'abatuuze okwongera okwettanira kola bakendeeza ebintu ebikozesebwa mu kulima ebijimusa ne bibeera wansi ne batuwa ensigo ennungi abalimi baffe ebyo bye beetaaga nti omuntu ajja kulima emmwanyi ze ng'azisaddemu katono ate ajjemu sente nnyingi bannayuganda tebaliwo kubeera nga buli kaseera basabirizi kubanga kati essaawa zino twafuuka basabirizi bwe tubankawo nga tulina kye twagala gavumenti olwo netuyiizaayo programu nti kati leero ndeese impartial development model kati ndeero ndeese wealth creation so nga ffe kye twetaaga teekawo mbeera nti omulimi bw'anaalima ajja kufunamu